katono waba ina side chick so what kitegeza gwatajina tewe sobola wesa bazana kuima toima Nyagadde nkuweko sampo katini kubyo mchala full figure byagenzi natena yabanga Adamu haya bagenda okubeera nga balina ensonga zibayisaawo kwebyo ebiri ku mitimbagano ate tuina manji naye kampenga kutandikiza ewa mwana mulenzi Eddy Kenzo oluvannyuma lw'okubeera nga polisi ya Uganda nate yagenze maaso n'okubeera nga emugaana okubeera nga akuba ekivulu kyonna kyonna wano mu ggwanga naye n'omwana mulenzi ono era emikisa gyamukeera ate wakedde nabe nga agenzo wali mu America nebabako akabaga okuwekulisa nabo ababeera nga ndamaso nate okubeera nga banominatingibwa mu mpaka eza Grammy mwana mulenzi tumwagaliza birungi byereere anti ye waffe yatukiikirira eno nga nkujyo ate kampenga nkutwalako wali ewa mama wa Buganda amanyiddwa nga Sylvia Nagyinda n'Abagereka ate wagenze maaso n'abeera nga akolera abaana akabaga aka Christmas Mama wa Buganda akabaga kano kwetabyeko abaana bangi naddala abo abagenda maaso n'okubeera nga tebalina mwasirizi yoga nyaffe mama wa Buganda eyo nonga atenga kujja mawulire na nnaku miranga na biwobe oluvannyuma n'okubeera nga omutandisi w'amasomero agamanyiddwa nga Sir Apollo Kaggwa School abadde amanyiddwa nga ajise wava Musa ate wageze maaso n'abeeranga ava mu bulamu obw'ensi eno mukama amulamuze ekisa amusonyiwe n'ebyamusobako eyo nno nga nkujyeyo ate kampenga nkutwalako wali mu kitongole ekya Civil Aviation Authority kino nno nga kyekigenda maaso n'okubeera nga kiddukanya ennyonyi ya Uganda wekimaze nekitegezebwa nti ngasige owaakyo amanyiddwa nga bamutulaki ate wageze maaso n'abeera nga alondebwa kuwa CEO owaabo abalina ennyonyi mu Afrika omukyala nono gyovuddeko jjukira nti abadde mu vuyo naddala gy'okubeera nti yalondebwa nga tayise mu mateeka sayidi eyo n'ebyo gye bituvuddeyo eyo nno nga nkujyayo ate kampenga nkutwala wa mukyala full figure eno wavuddeyo n'ayambalira awo abagenda nga bagera ku polisipo ebijejetuke nga waliko kashaidideki kagenda ate nga alya kampenga mukulekera tukwagaliza birungi berere ku mwenna abakazi aboogera babe bayinasobola okusaba n'omumma my question ekibuzo kyange kigenda eri ababologa abali ku kaita tisikaliyo Bobi Wine asobola okusabako n'omumma kati wabata sobola kumumma muleke gwali amulie ne gwe basabya sobola gana ekyebuzibwa kakati gwe bayidde mu muleke bamulie ne yalidde mu muleke alie abasajja bangi balina abakazi musango musanvu asatu ataano kumi na bameka kati ono waba ina side chick so what kitegeza gwatajina tewe sobola wesa bazana okuyima toyima leka abayima balie bebasobola yes kizibu nnyonyo nenda nakuganze katika nkubulire nakugamba ekigambo kino Tibo bango yagala makago gaterere oba makago gagumire okuba n'emirembe ba omuleka yendeko tomuwanuza anti era boya gabata yagala ajja kwenda ajja kwenda leteka omusajja yino okusajjalata kati muleka yendeka wewere amanye nti eno jenfunise wakaluba eno wagonda akomewo eno njaye eno sijayo eno mpomere eno suomerwa yes otingeeka na ye bulirwa omugana bulirwa mutangira omusajja tebamutangira omusajja kiti kya mawogo Yo tusaje chikola chi. Kakati wabaye afunya ko kumeketa. Muleka amekete. Muleka amekete. Ekikulu nti no mukazi omutufu amanyiddwa. Kati ngova yango gwedda numbu kubanga lya lidde gundi yego aliddemo na bakayana. Kakati tebali. Bali liddate. Gogo batalidde. Oli awo yejejemba. Gwa bagide kajejemba. Obuzimu obusangawa. Mumuleka amulie. Okay. Zene unyama ntuba ne mikaero kulo chechu chen kugamba next year kole biku kwa atako. Katani kwa kwe sorting again na kukomentizo. Bino biyokoze bino this year. Bulichua labanga techikoze value. Comment wa kuma chile keto gena na chumazo. Kupanga sigo goba fumise. Teba na kuli yako. Okaya niya goba ide simu wana wanyoko simu ganda wa simu kwa nogo. Ofisa. Edo musaja wanaba ya gala ajja kwa gala. Ate wanaba agamenti njia kuenda kwa wabweru. Ne wamo sime migwa. Wachi ana ajafu mitetaka. Okay. Kakati gwe bayide takayanye. Okay. Wali. Gwe gobata idobologa. Ofachi nensi. So I think inti bana Uganda bayigokole bibakwatako. Muyigokole bibakwatako? Reconstruct. Yes, ari tabakwatako birekere bibakwatako. Abantu ngabaeria. Zisindaba wanoloji zijuze ntane gulo.
oita kuroji nga masuka gona bagoza za taulo zona ziliweru mm. Baba elide lwachi temwogera kwabo zinane byenne unya katoli alide kamu mm. Kabo ogeze nsi onoba akaide watakadina kalia so wati